Bannaye nga tusanyusa okukulaba munaye taata w'abaana. Maama w'abaana munaye nange okubasanga. Akabuliriro. Nga gyetuli. Banga nno olitutte nga toyitako eno. Banga ggooli wanvuya. Nze nno ntera okujjajjayokko naye ate ggwe obadde obuliridde. Omanyi bagamba nti gw'oyagala ne bw'aba amaze ennaku ntono gibeera myezi. Olese bali batya? Nga gyebali. Mwe muliyo mutiino. Naye naffe gyetuli mpola mpola. Mpola mpola. Wali obaddeko awo n'okirowoozaako nti obulamu kyekisinga? Mwattu olaba. Obulamu bwo bwa mugaso nnyo, abantu bafa enkya n'eggulo. Ne bw'obadde obeera naye ogenda okuwulira nti ate yafudde yakufuddeko. N'oba obadde owangaala naye n'abaana abato n'abazaaliddwa kwegamba byonna bikusobera. Kati bw'olaba ng'okyali mulamu kyebaliza Mukama. Nze sapule kyenva tenva mu bulamu. Mpozi munnaye. Mulaba maama Maria ono. Mulaba. Ndeka munnange. So nno munnaye ennaku ezo mwamulina ne mu madirisa eggayaaza. Mbu balikula na muno. Munnaye oba baali oba baalitwala muwalitwala mu Abakatuliki. Mbuligende limuwa omukisa eri oba Nannyini ddirisa ye yalijjamu. Ate mwana Nawulira mbu ate bwe yava mu ddirisa n'adda mu luggi, naye ebintu ebyammwe bisoba munnaye Abakatuliki. Si byaffe. Tubitegeera. Bya Katonda. Ne Namugongo n'alabikira mu bire. Mwesiime bw'agira bw'ati n'ajja n'agenda. Ebintu bya Katonda bibuzaabuza naye ate Kituufu. Kituufu. Buli lwe ekintu buli lw'oyagala okigenda ennyo obuziba oyinza okugwa eddalu. Omanyi ekiri eri. Kiki? Taata wo kakasa mulwadde. Kiki ky'otegeeza taata mulwadde? Tandabikira kuba mulwadde. Genda yolabe. Vaawo naye taata yaŋŋambye nti mulwadde. Oli si mulwadde. Yaŋŋambye prostate amuluma. Mulamu ttuku si mulwadde. Ayinza okuba yabadde akumiisinga ng'ayagala aggyeko e Kampala. Genda olabe. Ola. Waayi. Omulabye? Olengedde amasanyu agamujjudde. Alumya mboozi. No, masanyu lwakuba alabye ku maama wo. Maama wange yamusanyusa. Ndowooza aludde omulaba. Maama ne waba aludde omulaba alina kusanyuka bw'atyo. Ye, omuntu gw'alidde olugu mukulu munne aludde okumulaba. Mukulu munne? Ye, aludde omulaba ndowooza amubuuza kola essanyu ly'alina. Maama n'aseka bw'atyo n'emboozi ne bagigira bwe bati bonna bonna bwe batyo. Okuggyako ng'ogamba nti baabadde bakoze pulogulaamu beesange wano. Maama wange abeere ng'ayogera ne taata we. Tekisoboka. Nze ngamba boogera. Tekisoboka boogera ku ki? Nze ngamba boogera. Nga boogera ku ki? Sookoleke naye muzeeyi. Naye ggwe leka nawulimba. Muzeeyi alabika si mulwadde mulamu. Si mulwadde era ojja mubuuza ekituufu kuba yagambye ggwe ku lwadde bwe omubuulire. Nja mubuuza naye. Nze ebyo byasekaseka ne maama sibyagala. Nze n'omanyi nze taata wange mwagaliza kirungi. Kirungi. Mama wange wategedde otya nti mulungi? Maama omwagaliza kibi? Maama wange omwegomba. Omwagaliza kibi? Aa, maama wo omwagaliza kibi? Simwagaliza kibi naye ate si taata wo. Nze oli maama wange nno njagala okitegeera ekyo tatenjo. Nze oli taata wange. Kati baawukane, baawukane. Obadde ki? Oli mulutegeera bulungi. Omanyi gwe wayonooneka taata enjo. Nkulaba gy'olaga. Beezira. Nga lwaki tebeezira? Batya. Nkujjukiza oli maama wange. Nkujjukiza oli taata wange. Anti kati baawukane tewali kibagatta. Baawukana biki obadde ki? Kale genda obaawukanye. Oba olina obusobozi obunze. Yogera ne kitaawo nze alekerawo okwesasaasisa ku maama wange. Yogera ne maama wo ategeere ky'alina okukola kubanga taata wange kirabika waliwo ensonga za. Mmwe abasajja mwe mutandikiriza okwekwanyakwanya gamba kitaawo alekerawo okwesasaasisa ku maama wange. Njagala obeere serious. Osobola obba stoppinga? Nga lwaki siba stoppinga? Nze sirina busobozi bwa stoppinga. Nze sigenda bikkiriza taata enjo. Naye kyemmanyi nti taata wange bw'aba ng'asazeewo ne maama wo ng'asazeewo tewali kisobola kukoleka kyonna. Kitaawo wamunnyumizaako, taata wo si mwangu, musajja muzibu. Obwo obuzibu bwe tagenda butandikira ku maama wange. Yeewummuzeeko akadde. Nedda, abasajja bakula ne bakyuka. Taata wange yakyuka. Yakyuka ki? Kankubuulire taata wange okuva maama wange bwe yafa. Owulira? Taata wange ye muntu abadde mu nnyumba yekka. Taata anoonya wagwateeka mu nnyumba. Kyekyo kyennyini. Tekijja kukkiriza. Kubanga alilonule. Ate obwalonule bweffe butukwatako. Alilonule. Butukwatako. Kati gwamanyi. Nze sibyagadde balina okwawukana. Oba kyetaagisa maama kuddayo wakajja kuddayo. Nze ngamba kijja kuba kizibu kuba bayinza okuba ennamba bazi exchange nze dda. Bawanyisiganyiza ennamba z'amasimu. Kale kati beekwana ne bafuminira awo maama wange n'afunira awo olubuto bagenda kuzaala ki? Ye baba bazaala kirindako. Kati maama wo tobirowooza nako ebyo tebigenda kusoboka naawe. Tewali kyebazira tebe baluganda. Naye taata enjo. Baluganda. Maama wange gw'oliko nno gw'ogerezagerezanako ne taata wo. Nze nange oli ku taata wange. Kati bye biki ebyo mazima? Lwaki oyagala obbawukanya? Lwaki mwagala otwogezaako ku kyalo? Mbu ki? Balina okwawukana. Kola ekisoboka kyonna kyonna nga Kati wulira, maama wo alina omusajja? Nze nkitegeeza ki? Waba talina nekitegeeza ki? Taata wange alina omukyala? Mwe mumanyi. Nve ebyammwe ebyekika kyammwe ebyammwe naffe ebyaffe. In fact taata wange maze olaba leeka si mulwadde abo bakoze pulogulaamu abantu abo bajje beesange. Muzzeeyo mu kyalo. Muzzeeyo bino sigenda bigumiikiriza. Sizza taata wange kasita ntegeera mission entuufu simuzza mu kyalo paka nga mission ewedde. Nja bbiri nnyamu byonna byonna bye mugagala okupanga byonna ngenda bbiri nnyamu tugende. Onaasobola ggwe? Tugende lwaki sisobola? Tugende tubalabe. Emyaka gikyabuulirwa ati balongo. Taata, nonsense okulaba. Mutabani nange okusanga. Era tusanyusa okulaba. Nange okusanga mwana wange. Era de taata. Musibye mutya? Tuli mutabani. Tuli mutya? Bannaye tuli bulungi. Weebale kutuuka. Munnange ntuuse. Wangambye embeera gy'obaddemu ne ngamba ndowooza odduke otuuke tugende mu ddwaliro. Era kwe kujja. Kwe kujja. Ngolabye n'obulwadde. Mwana wange ndabye nabwo. Bukuluma. Bujja ne bunyiga bwe butyo. Kati owulira otya bukyakunyize? Era obuyira ne bunyigamu bwe butyo ate ne bunyiga lukuluma lukuzzaawo ate ne lukulimbalimba. Tuba kati bw'omulaba oyinza olowooza talina bulwadde bwonna bw'omuluma. Mwattu talabika bubi, talabika bulwadde. Kati kikutadde kuba ekimala ne kikunyiga. Kimala ne kinkwata ate nemala ne kinta. Ekimala ne kikuta. Sorry, tugenda genda, tugenda genda enkya. Enkya tuyinja enkya mbadde nya tugende. Mpozi mutabani, yalwala bulwadde ki? Bubita batya? Nedda just ulcers zisinga omusumba kintu kimunyiga muno mu lubuto. Ekyo ekimukwata ne kimuta. Kizimukwata ne zimuta. Okusinziira bamugulu twagende bamukebera kati ndowooza zazzeemu buzi. Bambi ng'alabye. Naye ate mwattu talabika bubi nnyo nti oba omuntu ayinza okugamba nti namulwadde. Maama gaye muntu talabika bubi. Nze ndaba talina bwali. Frank ali ati. Si buli lumbe nti lulina waliwo olukulimbalimba. Mwana wange waliwo olumbe olukulimbalimba. Olumbe lulimbalimba. Frank ali ati taata. Gyali mulungi. Mulungi? Akyalimanga edda. Okufa obufi. Yalima. Olunaku lwe nzijukira Frank lwe yanchallenginga ng'alimye. Frank yalima kasooli. Bane kasooli yabala ne neewuunya. Omusajja kidima agimanyi. Agimanyi. Ate ebyennaku zino ne sizoni nayo yakwata nnungi. Era bangi nnyo babazizza kasooli naye alina okufuuyira. Omufu omu ku bbomba. Omufu omu ku bbomba. Ateekamu ekikulima kw'ekizunguzungu awo. Ekizunguzungu awo. Kutambula. Naye ate bo bakikola batya kuba sizoni z'ennaku zino nze ndaba zaakyuka. Sizoni zaakyukira ddala ze twali tumanyi nti nno ate musana. Kati enkuba yeetonda. Kati enkuba yeetonda. Olina kuba mujagujagu. Olina okuba mujagujagu. Kati era munaye musana we gujjanga ebintu munaye N'eddagala mubifikirira. erimu erikozesebwa mu bulimi erimu kyamu. Oyinza okufuna eddagala effu ne kukonziba ng'owooli atinta. Kati olina kufuna chance. Eddagala ettuufu nalyo kintu kikulu. Nayo gyeriri. Ne sizoni. Ne sizoni. Ne sizoni. Banaye taata mwazze dda. Yazze dda. Taludde tamaze bbanga ddene era. Wazze dda taata. Tadde yakatuuka. Tadde yakatuuka tamaze bbanga ddene kale. Taata agambye yazze. Agambye yazze dda. Kale Tugendere awo munenze ngamba abadde yakatuuka. Babawadde ku kyokunywa, babaweko ku mazzi. Abaana baliriddawa? Taata, babawe ku mazzi munyweko. Munnange, ononywa amazzi? Amazzi galina engeri gye ganyoolamu alusanze, sigaagala. Mutabani, baleete ka soda. Bayita ka soda. Nja mukwata edda. Muleete ne ka soda. Kakunywa ka soda. Maama, wakwe ka soda. Nja kukanywa ka soda. Nga taata bw'alagidde. Ee, Mama, amazzi soda si sijja kukanywa. mulungi. Mama, era ak'olumu kagenda kunkola ki? Oli bamwagaliza. Mama, anywa amazzi. Oli bamwagaliza ka soda. Nange amazzi leero Obadde sigaagala, Naawo bagaleke. naalusaazi nga naawe otandika sukaali. Ah, nedda naawe, Ak'olumu. bagamba soda aleeta sukaali, naawe bw'olumu. Yeah. Leka Wamma naawe. taata, kabamuleetere soda nga bw'olagidde. Weebale wamma mutabani. Awebale wamma mutabani. Eh, Nange nkowa amazzi. Kiki mmwe? Lwaki osanga mu kisenge kyammwe? Ekiki kyo bannange? Okuba embuzi. Munaatukuba. Mubadde kiki kati? Omuyo, omuyo, n'omuyo, omuyo, omuyo ayogera. Amanyiro ono wasanze mu kisenge, ate agamba mbu ekisenge kisubwamu embuzi, ate ekisenge kigosanga Eh, mu kisenge mukakkane. kyange. Kati gwe obuzibu ki? Anti obuzibu bwange, ono mumusindise, nze simanyi ani amusindise, teyakonkonye nayingira ekisenge kyange, oluyingira ekisenge kyange natandika mbu ate muno musulamu embuzi. Okay, kati gwe, kati gwe, aha, kati gwe kiki? Wama ankolabayo, ongambye ngende mu kisenge. Ekyani ekisenge Nsule kyange? n'ono. Tagambye sebannanga. Sirika. Mukakkane. Ekisenge wama nga kikyafu, kyonna nga kikyafu, ne mugamba vaayo Nga njala kikyafu. obuli. Gwakisulamu, nze akisulamu, nze mmanyi lwaki. Okay, ekisenge kibadde kikyafu oba si kikyafu? Ekisenge kibadde kikyafu kuba mbadde neebase. Alimba. Ekisenge bakiraba Olimba. kyafu ng'omuntu yeebase. Olimba. Mulwakuba tasanzeeko blanket, bed cover ngiggyeko negiteeka wali neneebika essuuka. Sirika. Awo Wamma ne kiba musanze kikyafu. obuliri bukyafu, ne mugamba vaayo njala obuliri mu Oyo mutima awulira mulungi. obugo. Mwe mwayagadde Ng'ogambye, anti. wama Mu mutima wama maama mulungi. agambye Bane, mukakkane, munaatukuba. Kale musirike, mugende mutufune ekyokunywa, mufune abagenyi bange ekyokunywa, mugende mbafukire soda. Baleese ebyokunywa, si gwe baleese omu. Genda. Ana ate nze bakuleese nga wendi wano, tebandeseewo ne Namusoke, genda oleete Anti ebyokunywa. bakuleese, genda oleete ebyokunywa. Gwe nawe sirika. Namusoke, genda, genda, genda oleete abagenyi bange soda, bafukire soda. Tambula oddeyo mu kisenge. Oyo tadda mu kisenge kyange kama. Hannange, hannange. Bannange, tufudde olutalo, olulaba lwe tuliko taata wano. Tetwagwa. Bannange. Kiki ekiri mu maka gano? Nze wama nnenya ggwe. Onenyako ki? Ng'onenya otya? Ah, Nze naleese omukozi gwe njagala, gwe mpulirigwa ampulirizaamu. Taata amanyi ebizibu ebibeera wano. Nze nsirise awujo mugambe. Kati gwe amanyi. Omuntu n'abeerawo tebula, abantu bafa stress ne bafa. Baana bange, ate ffe tubagala muli balamu. Simanyi, buuza ono, no yamanyi Ate ebizibu. abuuzeeko ki? Anti kati gwe abitandise, kati Gwe binnyonnyola. mwabitandise. Gwe agamba oyagala kufa stress. Banne, kati mwagala muzibu ki? osindeetera stress. Ani akwete stress? Nze kwete stress? Gwe n'abakozi bo be waleese. Gwe tewalese bakozi bo. Ewange mwamusanzeewo. Bano balina buzibu ki? Ani atabula amaka? Kati otambudde onviiridde, eh? Bannange, nabanke matuula. Mama, ndeka naawe, bimwe mwabireese mundeetera nze besaagala. Ate bino nga biwanvuye. Mukulu munna. Kirabanga abaana abakozi batabuse, abaana nabo baavu. Nabo baabo. Kati tukoze tutya? Kino nno kino salibwa amagezi. Tola nti waliwo ekizibu wano mu makkati. Waliwo ekizibu. Kinene kisiguka ku baana n'abazadde n'abakini bonna bonna bonna. Kati nze ndaba waliwo obuzibu bunene nnyo. Kirina okusalibwa amagezi. Tukinogere eddagala nga tekinnasamba ki. Ddagala. Kubuulidde bandaba kati. Eno gye balaga si walungi. Oli omuwala yabadde alina abaana bana. Bonna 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 kirabika abakozi babaawudde. Oli alina gw'ayagala, ono alina Omulenzi gw'ayagala. alina owuwe n'omuwala alina owuwe. Kati kyogamba kankubuuze, olabira ddala nti bano abantu ababiri bayinza okuba nga bakwatagana? Nze nga bandabikira nga abatakwatagana Singa bulungi. abadde bakwatagana, Baali badde tebandibadde- n'okukkaanya, tebaali badde tebandibadde n'abantu babiri. bakozi babiri. Naye omanyi tukinoonyerezeeko, nze ŋŋamba tukinoonyerezeeko, tukisalire amagezi. Olaba oti? Nzikanya naawe. Nakyo tukikubireko omukuuzi. Nzikanya naawe. Tukinoonyerezeeko musajja munnange. Nzikanya naawe, nzikanya naawe. Maama w'abaana, kaakati gw'obadde oteesa otya? Nze kambuulirize ndabe ensonga gye zinaakoma, nja kubanga nkubuulira. Nange Yogerako ne mutabani. N'okubuuza mutabani. Akubuulire, nange njogere ne muwala wange. Tulabe engeri gye tukisalira Agala amagezi. Amaka agaladde. Agateredde. Agateredde. Nze munnaye bwe baba basanyusa ababiri, nange mba musanyufu. Nange bwentyo. Naye bino bino bwe bitandise kukwatakwata biraddirira mpitteke. Sebata nno yabiyimba nti amaka agawomoggose tetugeetaaga. Kitegeera ekintu ekyo. Tetwetaaga gawomoggose, twetaaga amaka agaladde. Kati taata w'abaana, funa solution, nange kankwate muwala wange ndabe engeri gye tukinogera eddagala. Nze nja kukwata omulenzi ono ambuulire. Kwata empolampola akubuulire, nemumanyi ne muwala wange si mwangu. Ate nze mwebaza bwebaza. Nze nkubuulidde, nze nazaala nabanke mwoyo mumanyi. Mutabani wange nno nze ŋŋamba ate si mwangu. Nze ndaba mutabani talina buzibu, naye nabanke mwoyo. Naye mutabani ono nange nja kwogera naye ambuulire bulungi. Kati olaba wasitukidde wano takuwadde na kitiibwa nti sezaala atuuse mu maka ge, akuunyuka bukuunyusi. Ebyennaku zino bikusobera munnange. Akuunyuka bukuunyusi. Bano tebatukwatira emiggo ne batukuba. Wa? Agenda tukuba kyekisigadde. Abakozi be bagenda osooka otwekubira, tuzzeeko abakulu. Webinsobedde tebatuwaddeemu yadde akatiibwa naaka. Yowa. Tebatutya. Kambuuzeemu. Nigwe abaana b'ennaku zino bali biki? Waliwo oli gwendabye. Ono ono wakabina akanene tomulabye nga agenda kantomeza bwali. Kalinga ensejjere. Eh, oli ate oli naye naye yeewujja lulwe, bonna beewujjira ku bakama baabwe. Ekiri wano. Balinga abagamba mbu oba bali ne bato bannaabwe oba bane ne baki, mbize binsobedde. Kaakati ku bonna ani azaani? Kati balinga abagamba oba kakati bonna nze sibitegedde. Abandi badde Kati bano tebasigazeyo eddakiika okwekwata kwata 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 abakozi abandi badde bagamba ku bakozi baabwe aye nabo Nabo bazonto bwaya tekuli. Bekyanze bwekyanze. Bombi ababiri bwaya tekuli. Kakati nno Kati olwo abakozi bana abakozi bana bawa batya respect? Kunogerwa eddagala. Tetuba tukola tugigonjole, amaka gano teganafa. Owaayi owaayi, sokojje nammwe namwaka bakama bammwe baagala kwetuga, nammwe muli mwagala kwekuba. Kakati ffe mutulese muti aw'okusula woweewali. Naye maama, nze ebintu byokwetuga sibimanyi. Mwenna mwagala kugwaŋŋana mu malaka. Enebe ekikulu kikiriwo, muzeeyi mumufunidde waneebaka, ate nze ngenda kugwawa. Olaba maama, eh? Wasigaddeyo ruumu emu enkalu, naye ruumu endala eyandibadde nga ng'eriwo erimu keesi n'emifaliso. Ebyo byo tebisobola kuvaamu, byo mubifunira we mubiteeka. Mbadde sirabawo we tuyinza biteeka, simanyi oba balina we bayinza obiteeka ewalala. Kati eruumu gye muba muwa muzeeyi? Yo ruumu ngazi. Ruumu ngazi. Ngazi bulungi nnyo. Ngazi bulungi. Erimu n'ekitanda, erimu n'ekitanda. Ate kigazi nnyo nnyo. Eh. Ndowooza mune muzeeyi gw'onoosulayo. Gwe oba osulayo. Gwe oba osulayo munnaye, gwe omugenyi mukulu. Ah, gwe wandisuzeeyo. Nze tonfaako nnyo. Gwe oba osulayo. Nga lwaki sikufaako? Ne tujja kufuna engeri gye ntetekanya n'omwana wange munnange, tulabe engeri gye bananjalirayo eri mu suitcase ng'eyo. Tolaba gwe oba osula mu kisenge ekyo eky'abagenyi.